sikiriza mkutwale ko munda mugwanga lili ya guinea bissau adengeza kukunonya mu namatekom njagala njogere ko naye abekengeri jya tutangaza kubichi oba kubuyinza ki president oba mukulembeze wegwanga no mugwanga lya fe Uganda okusinzira ku mateeka buyinza ki bwalina kumbera ya parliament singa bawo chaba ya gado kola chona rachi chino nchireta mugwanga eria guinea bissau omukulembeze wegwanga ampuliriza gwe nagamba gubali bagalo kuwamba mwezo gwa February njogera ku mukuru umaro sissoco embalo abakwata mundu gwe balumba ne bagala no kumumiza omuka omuso ngabagala kuwamba government ye ampuliriza twogerera Amaze okuyiwa parliament eyegwanga eya guinea bissau tuina guinea ziri za mirundi ebiri eyo guinea bissau jeri tuina ne guinea jetwongera ke ekigambo kiri konakre jena gamba munnamajiji yawamba mukiseera kino nga yatudde mu ntebe akati eno nayo umaro sissoco embalo mu February abasajja bayagala okumusuuza entebe yawona buwonyi bamara kumpi ampuliriza esawa nga tano nambirira ngomusajja ali mukatuta manchi kigenda kudirira naye oluvannyuma bannamagene basobola okumunonola era nakati ateredde mu ntebe ye parliament eyeggwanga erya guinea bissau nga wakaita emyezi esatu nga bamwegezezaamu okumu nga bayekera bagezezaako okuwamba government ye agambye nti parliament enerabika tekyagasa ggwanga lino ajiye ensonga esinzo kulemberamu echa sissoco okusala okuyiwa parliament ena mpuliriza ensonga esinza kwesigama kubuli yake kunguzi era bikange kudde jembe mbabaka wa parliament e guinea bissau echidala ebanga kati agamba liweze ababaka ba parliament abekonako na ye tafuna bulungi kibavaamu agezaako okubakubakubako bakwatagane batambuze eggwanga ababaka bamulaga nti byaliko si bye baliko banange the National People's Assembly has defeated and protected under the guise of parliamentary immunity deputies heavily indicted for crimes of corruption, harmful administration and embezzlement. Nti olukiiko lw'eggwanga olukulu lwefuddemo lwefudde nantagambu ako nantawunyikamu mu kudifendinga oba kiyite okukuuma n'okutaasa nga bayita mu mbeera nti parliament nantakwatwako nantagambu ako nga bataasa abakungu abazze benyigira mu buli bw'enguzi obulyake obukenuzi obula bbayi n'okutambuza obubi ebitongole by'eggwanga ebitali bimu ngabali yakule nsimbi eyomuyi w'omusolo mu ggwanga eri togera kulya guinea bissau teyakomye oku a cabinet nayo yagiyampuliriza yasigazaako prime minister ne deputy we oba gwenza okuyita vice president okusobola okulabanga ebintu bisigala nga bitambula okutuusa okulonda okunaddako ampuliriza okwabaka ba parliament wekunaabeererayo have decided to give the floor to Guineans so that again this year they can freely choose at the ballot box the parliament they wish to have. Agamba nsazeewo okuddayo mu bantu bannansi ba Guinea mbawo omukisa omwaka guno gwennyini baddemu bakozese eddembe lyabwe bagende mu line bakube akalulu balonde parliament empya egenda okusobola okutambuza eggwanga eria guinea bissau togera ku ggwanga mpuliriza kuva mwaka 1974 erize ligezaako okulaba nga gavumenti ezibeerako zigezaako okuwambibwa mirundi egitakka wansi wa 12 since 1974 nga abasajja bagezaako okumabala gavumenti eba etudde emirundi egitakka wansi wa 12 n'ogukyasembyeyo gwe gwabaddeyo omwaka guno ampuliriza mwezi gwadde gwa February
President Yonna atya agamba nti mu byali wampuliza mu February okuwanyisiganya ebyasu n'abasajja bali balumbye gavumenti nga baagala okugitwala omwafiire abantu kumpi 11 mu kulanagana okwo okwali wampuliriza agamba nti abaagezaako okulumba gavumenti ye abaagezaako okwagala okumuwamba ekigendererwa kyabwe kikulu tekyali kya ntebe yokka wabula baina n'ekigendererwa ekyokwagala ye kennyini mwene president yennyini njogera ku maro Sissoco embalo president guinea bissau ne baagala bayagala okumutta halo wadenga mpuliriza tukide lero nga ibuzo bichaliwo bingi nyo kubyaliwo kwagala okwamba government yo musajjono waliwo bagamba anti ebimu ku bintu ebyogerwa monteka teka zino biraga anti byali bipangirire byandibanga byapangirirwa nja kubuuza kubena mateka benti embera eno eri egini bisau lusobola okukyola olunaku lumu era mu mateeka kisoboka omukulembeze w'eggwanga oyinza okuyita kamala byonna ng'eggale sajja wano mu ntambuza y'ebikulembeze munda mu ggwanga Uganda asobola okukeera olunaku lumu nga tuli awo nitulaba alipoota ng'atudde ku ntembe za televizoni nga we yakola nga wali mu biseera bya COVID-19 nga kyazze okubuulira eggwanga kwe kutuwa ensonga n'okukkaatiriza nga paalamenti ya wano bwagiyiye mu mateeka onakule gonadde nkubuulira ku bigenda maaso wali munda mu ggwanga erya Finland ne Sweden amawanga agabiri nga gamaze okulaga nti geetaaga okubeera nga geegatta ku mukago ogwa NATO North Atlantic Treaty Organization NATO omukago gwa mpuliriza ogusinga okubanga gusoswazibwa nnyo amawanga okuli eggwanga erya America n'eggwanga erya Bungereza ngatako Bufaransa Sweden ne Finland abamaze emyaka gyonna nga bagamba nti ffe twagala kubeera wano nga tuli neutral tetulina gye tugwa ffe twekolera byaffe gamaze ne gagamba nti abannaye twetaaga kakati amawanga gonna 30 agalina already membership againa obwa memba mukago guno gateekeddwa okukkiriza okusaba okwakoleddwa Finland ne Sweden okusobola okuyitamu singa kuvaako eggwanga limu ne ligamba nti abo tebajja tubiganye Finland ne Sweden olugendo lwabo luba lwongedde mpuliriza okugaziwa olw'okubeera nga beegatta ku mukago guno kaakati eggwanga erivuddeyo ne ligamba nti bannange abo batuleke batwesonyiwe tebajja tebatawaana tetusobola kubakkiriza kutwegattako tebeesigika eryeggwanga erikulemberwa omusajja Recep Tayyip Erdogan eggwanga erya Buturuuki oba giyite Turkey Turkey egambye nti Finland ne Sweden bannange ngenda kukola buli ekisoboka mbalemese okwegatta ku mukago ogwa NATO uliriza nebino bikulu nnyo taki yamazedde okulangira negamba nti yo eri mu nteekateeka era mumalirivu okulaba ng'eremesa Finland ne Sweden okwegatta ku mukago ogwa NATO jukira Finland ne Sweden ekyabatanudde okugamba nti kitwadde twagaana okuva edda nedda ekyokwegatta ku mukago guno katukikkiriza katukikoleko lwetalampuliza olugenda maaso wali munda mu Ukrain nga babinkana neggwanga erya Russia bagamba nti akadde konna bino ebiri e Ukrain tomanya olunaku lusobola okukya ebintu ampuliriza nene waffe gye tuli nebyonooneka kakati wuliriza president w'eggwanga erya Turkey nga wakayita essaawa mbale bubazi nga kimaze okukakasibwa nti amawanga n'ogombiriri gaagala okwegatta ku mukago Recep Tayyip Erdogan yavuddeyo n'agamba nti gana amawanga goyinza okuyita Scandinavian nations tegatawaana wadde n'okugezaako wadde okwetantala wadde okumala obudde okukwata
mti delegates oba abakungu babu tibaba sindike etaki bagezeko okukereze ganyi batese ganyi banabengo bulia otaki esobola okukoe ndeza kumiumiura nekiriz ganyi babalike begate kumukago guno nga taki egamba obala Recep Erdogan president wa taki agamba nti ensonga ye enkuru emunyiza ere muvira ko kubantu kwe kusala ko kutayinza kukiriziganya nabano kwega taku mukago gwabo kyecho kubanti abayekera abatawanya government ye taki abakad obaita kudish militants amakanda bagasimba mawanga ago ampliriza omukulembeze gwange lya Russia njogera ku musajja mukulu Vladimir Putin yavayo nga yakabiulira bino ebyabana okwegatta ku NATO n'agamba nti Finland ne Sweden okwegatta ku mukago ogwa NATO bafuke ba memba amakumi asatu mu babiri abali mu mukago guno tekikosa Russia directly wabula nayongerako n'agamba nti ekyokugezaako okwagala obolyawo okwenyigira mu bino ebigenda maaso oba kugaziya luta olwaki namajje olugenda maaso lule balimu ne Ukrain ngagana mawanga abiri ge gataddeko etofaali kigenda kuleetera Russia okuteekawo embeera etabaddeewo wakati waabwe n'amawanga okuli Finland n'eggwanga mpuliriza erya Sweden yabadde mu kyokola bannamawulire lunaku ladde lwaggulo Recep Tayyip Erdogan ampuliriza n'agamba nti taki ewakanya ekya Finland ne Sweden okusaba okwegatta ku NATO n'ayongerako ne bino n'agamba nti Sweden lyonge eggwanga engeri gy'ayinza okulinnyonnyolamu bwe kulivuunulanga ekisu ekikozesebwa okwaluliramu ebibiina n'ebibinja ebitawaanya abantu ebyabatujju yagambye neither of these countries have a clear open attitude towards terrorist organizations. How can we trust them? Singa kwesiga magambye ku nsonga eri abasajja abatawaanya eggwanga eri abatuloke abakudistan workers party omuva ekibinja ky'abakudish militants ampuliriza nga bano bakyabajjukira nnyo nnyo mu byafaayo byabo Recep Tayyip Erdogan agamba nti abantu abali mu kibiina ekyo ekya kudistan workers party ekikulembera omusajja Fethullah Gulen atunuliddwa nnyo era asongebwamu olunwenti yali mabega w'obulumbaganyi obwakolebwa okwagala okumamulako gavumenti ya Recep Tayyip Erdogan mwaka gwa 2016 ng'ate amakanda bagasimba Sweden na Finland n'okusingira ddala Sweden musajja Recep Tayyip Erdogan agamba nti obanga abannumba balina akakwate kwabo fe tukkirizaabo bajje ate bafuuke bammemba mu makago gwe tulimu nga tubeera nabo tunywa ku girasi zezimu nedda kikafuuwe fe taki mani yane mye tetujja kubikkiriza buliriza buli ggwanga eriri mu NATO eryamalidde okuwandiisibwa eryakakasibwa mu butongole mu kusalawo eggwanga eddala okwegatta ku mukago guno buli ggwanga liteekeddwa okuba nga terikirinaako buzibu bwonna kitegeeza ki kitegeeza Sweden ne Finland beetaaga obuwagizi okuva eri eggwanga erya taki bwe baba ng'ebigendererwa byabwe byakuyitamu wuliriza ekisinga okutiisa Erdogan says Swedish and Finnish delegations should not bother going to Ankara, Turkey's capital, to convince it to approve their NATO bid. Nti abakugu abasindikiddwa oba baagala okusindikibwa okuva Finland ne Sweden nti bagende baliise akalimi abakulu mu ggwanga erya Turkey babakkirize beegatte ku mukago guno Erdogan abagamba tebatawaana kubanga answer ready bo bagitadde wodda eri ku lubaawo egamba nti no nedda wuliriza government ya Recep Tayyip Erdogan ampuliriza yamaze dda n'okulangirira nti bino nga bigenda maaso na buli ggwanga lyonna erimanyi nti lyali likutte nati
neriziteka kugwanga eri attacki mongeri yonna nga baziteka ko sanctions tebalooza nti take inzo kubadiramu nebakiriza otogerera binampuliriza amanga no gombiriri gate kanati kotaki bwayageza ako okulumba eri musaidi ya Syria ekubire ya bakade mwako gwa 2019 nibasako nati nchi bakola chichamu taki egamba mwe tubafunye tetubakiriza zo gwanga eria Finland omukubakulembeze beyo njogera ku minister vanaweza kunsonga za Finland na mawanga amarara Pekka Haavisto yagambye ndiye unyiza nyo okulira taki ngevudde yo murujude egamba anti sinetefu tefu kwaniriza Finland na Sweden mukagu guno ogwa NATO na gamba uliriza ndika kati ya receptive Erdogan bibyaliko amara byambulago fe government ya fe gwange ya Finland tetulina nyo bwagaz we are not interested in bargaining with Erdogan abara bandak Jukira, Finland ya soko kurangirira ngabo ya galo kwega tako NATO sabiti ya wede ate kuromuka goro rwaka gwa Sweden na yoneja nerangirira nti nga bana faba Finland webo ged na fechuro zuri china tu agalo kwega tako muka goguno akati taki negamba nti mwe hey ite mitala nange mitala tusinkanyama robo simba funye simba kiliza Jukira, mubiri kumina mukaga ampuliriza mukurana gano kwaliwo makasera nga bageza kukwamba government receptive Erdogan abantu kumpiri kumubina babu ukawone ebisago tebyali bya kusaga wali budde bwakiro musajja mukuru Erdogan yali agenzeko ku mabali ga nyanja empewo zimufuweko eyo ali kuzibicha ali mukulya kasente bagenda kujja ku fighter jets helicopters nezira bwako nga ziri mu kibuga ekikulu Ankara amasasi nga gavuga zetala nga zira ganti ekigendererwa kya kusura government ya musajja mukuru Recep Tayyip Erdogan saba minister Binali Yildirim yasoka bino mugwa matuna avayo na ategeza abantu ku mikutu ntibandange kigenda maso government esawo yonna bagitwala sajaba nama java aliba genzo koro rukoro nivasa linkiriza nebatoka kure DM nebata angiri nanti ya Recep Tayyip Erdogan wetuo geri labanangi tumazo kumuwa mbo ya wede wakisipa Erdogan nebagamba tichisoboka nebeyi kwa kungodu kafyo mashoro ampliriza ni teka teka yeso kuteka usema teka omu pia nizira angiri lwa eri kuolidaji yali Erdogan kusisa edu resort town na gamba bawagizi bane temusa mukono mugende ku ngudo mweiweyo tulana abasajja bano tebatutwala na kumwa Istanbul wakati mu kirecha mpuliriza TVS singo bunji abasajja bana majaba zisazeeko explosion mu Istanbul ne Ankara gaze yongedde abekara kasaba wakanyo kuwamba government nga bakubwa masasi parliament ne presidential building amasasi nayo gali ganyokera yo military helicopter mpuliriza naye kubwanegwa kutaka Lakshmi military chief nakwatibwa omudumizi wa maje etaki nakwatibwa natwalibwa mu buwambe bigenda okugwa nga ampuliriza amaja gali gasazewo kwagala okuwamba government ya Erdogan gali getaga banna maje bannaabwe kubera nga babakiririza mbaba wagire yabafuna support ye abantu babulijjo nabo abandige ntibane mutuonyeza Erdogan tubade twamuko wadda bavayo bawagire bagamwe bali kuwamba nabo bavayo nga bagamba bayekera mwe mutuve ko musajja mu muleke eche unyisa ku mulundi ogo ne bibina ebiwakanya government ya Erdogan nabyecha echaba kwata mundu okwagala kuwamba government ya Erdogan nabo bachigana ne bagamba nedda bino tetubikiriza omusajja mu muleke atufuge bali rwa kutano chiro ogenda okukyala nakola dilo lw'omukaga mpuliriza abasinga obungi kuba namajja abali benyigidde mu kwagala okuwamba gavumenti eno nga balaba bajja balaga biganye amajje gaganye okuba wagira abantu babulijjo tebaagala opposition yennyini egamba mwere twabategedde ebyammwe nedda abasinga obungi ampuliriza bwagenda okukya nga batandise okuwanika emikono batandise okwoyo emikono gy'abasirikale ba gavumenti bagamba banne mutusaasire kye tukoze kyonna ekibadde kitutuuse ku bwonge ekibadde kitulinnye twakoze ensobi bannange mutusaasire tanka sebali bagendeddemu okulwana okuwagamba government ne bazivaamu emikono nga bawanise abasirikale emmundu ne bazifuula wali emikono ne gidda waggulu engoye ne bazeeyambula
kabaga lukula katuina chisi chona temututia temutukola kubi wane temututa na yetu wadeyo tukiriza mutusinze enkambiza ama jezalizi wambidua ama jene gazedi zambu tongole military headquarters itabe cha ama je etake chali na chuchiru mbidua na ina choni chida mikono ja government embera mpuliza buwetio nesu buru kuda monteko ya gwera kugendo kuungera kuru mkaga gange mbeleze monteko ebife bisinge byali biwambiddwa byali bisaliddwako abawagizi ba Erdogan ne government ye ngabali mukukuba mizira ngabakuba embutu bajaganya bagamba banange omulamu tawoneka ne tuwonya abasajja bano abakadi abadde bagala kwamba government ya fe kakati Recep Tayyip Erdogan agamba abasajja bali bagala kwamba government ya ekisinga okumunyiza kwe kuba nti atuwe bamala okufuluma eggwanga nabali bakulembeddemu bino byonna kikira twayogedde kulinnya ly'omusajja ampuliriza amanyiddwa nga guleni agambibwa okuba nti yali musajja musaale nnyo mukulaba nga byonna bigenda maaso ebyokusula gavument betula guleni kakati olwokuba nti Sweden akabinja k'omusajja oyo gyawangaalire kati yegamba nti bano tetusinza kubeetaaga kubeera nawo mukago gwe gumuba naye abatutuntuza be babasuza ate bajja mututunenawo ku meeza emu tetutambuza ebintu tekisoboka Erdogan yabiganye bina gwerawa matu kwa gafa monsi mwenja kubiru kwa vyona mpuliriza nga mbikutu sako nga obifuna mbade ndia wele Sri Lanka tono nyo nyo kankubuli lechiriyo Sri Lanka ebiriyo bakedde kulangira prime minister ya kalonde wakede kugamba antika akati vandangi singa munansi ya nafurume nyumbayi oba alimumotoka oba kubigere nga kuteka domori agenda kusindula ya mafuta nga chaya gara yoge mafuta wataka sanga yote ye unya obudde bwatu kere denda gama mafuta kati gama zido fuka o tufuta Miri Sri Lanka officially chiri announced nja mafuta gafu seda o tufuta ampuliriza.